Nzikiririza mu butonde awamu n'emisambwa kubanga emisambwa ffe be tulaba nga bamalayika ba Katonda. Obubonero bamalayika bwe balina n'emisambwa bwe girina. Bwe kuba kukuuma butonde era ne bamalayika bakuuma butonde. Bwe kuba kugaba nzaalo era ne bamalayika bagaba nzaalo. Buli kimu emisambwa gye kikola ne bamalayika bye bakola. Kati nze ng'omuntu nzikiririzibwa nzikiririza mu misambwa kuba nsuubira era mmanyi nti gye gimpa obubaka ku buli kimu kye nteekeddwa oyitamu. Lwaki weyita Muhammed? Muhammed, maama wange yasanyuka nga ndabyeko. Ye mu kusanyuka, eddoboozi lyamujjira munda mu ye nga nange siriiwo nti oyo mutuume Muhammed abe nga bw'anaayogera eri ensi tali wala n'amazima. Omanyi kyekitegeeza Muhammed? Magala TV, okumanya we kutandikira. Zagwe wenna ali ku Magala TV, erinnya nga bulijjo Simple Stevens, a Simple Profile ya mba nyingiddewo nalo. Ye gwe ndi naye wano eno Munnabulemeezi. Bingi byatuleetedde olwaleero bye twagala okumanya. Kasooke atweyanjulire n'oluvannyuma tugende mu maaso. Ssebo, tubuuzeeko. Mwasuze mutya bannange ne bassebo bannyabo abampuliriza? Nze mpitibwa Nkambwe kubanga lye linnya jjajjange Kolokolo lye yampa nga lisinziira mabega mu Bankambwe abaasookawo n'ebyafaayo bye baalina. Bwe twava awo maama wange n'antunuulira n'agamba oyo ye Muhammadi. Njagala abe Muhammadi nga ye yawulirako nti omubaka eyasembayo baali bamuyita Muhammadi. Bwe twava awo munnange waayita ebbanga ttono enzikiriza gye nnayingiramu endala ey'ennono n'entuuma Kiwanuka nti oyo akubira waggulu. Bo bwe bantunulako butunuzi bati baagamba oyo akola ki? Akubira waggulu. Ne nava awo ne nneeyongerayo ng'era omuntu anoonyereza ku bimukwatako n'ebikwata ku butonde. Bwe nneeyongerayo ewa Mukama yagamba aye ggwe mwana wange si bya kuwoza. Era olwaleero si bya kuwoza ggwe muli naye mu kkamera. Si bya kuwoza? Si bya kuwoza. Omuntu ali ayinza olowooza ndeese musawo muganda. Weewaawo. Oli musawo muganda? Siri musawo muganda naye nnina obukugu obujjanjaba ebintu ebimu naye nga sikozesa ddagala gganda kuba ogwo omulembe gwavaawo. Eddagala lyonna mulifuuyidde, ojja kunoonya akayuukiyuuki nga si kekko baakafuuyiramu asidi mu kifo ky'okulongoosa kayonoone buki bwonoonyi. Eddagala egganda lya mulembe mukadde. Kati essaawa eno Mukama abanjulira omulembe omupya ogw'ekigambo ng'omuntu asobola okwogera bwogezi omuntu n'awonyezebwa. Mpulidde gwe si byakuwoza Muhammed Kolokolo simanyi Kiwanuka bye biki ebyo? Si byakuwoza eryo linnya lyava wa Mukama Katonda seba omuki. Lyakutuukako litya? Nze nga nze lyantuukako nga liyita mu babaka Mukama be yasooka okukozesa nga nze sinnabaawo. Era obubaka n'essaawa ya leero bukyakka. Ggwe atabufuna ggwe ogamba nti obubaka bwaggwaayo. Omuntu bwe yeerongoosa Mukama amutuulamu era n'amuwa obubaka. Oyagala kuyiga ku nzika ya bubaka? Obubaka bukka mu mitendera mingi nga mulimu ebirooto, ne bukka mu mitendera mingi nga mulimu eddoboozi, omutendera omulala nga gwa bubonero. Gy'emitendera esatu gye tugenda otutunulako. Abamu bajja kufuna ebirooto olw'okuba bamutambuzza omwoyo gwe ne bagutambuza ne bagutuusa mu bifo oluusi ky'atalabangako. N'agamba saabitegedde, nabiroose naye saakoze ki? Saabitegedde. So nga yaaligambye oyo amuwadde ekirooto nti nziriraamu by'oŋŋamba sibikola ki? Sibitegeera. Obubaka obulala ne bukka mu bubonero. Osobola okuba ng'otambula naawe kennyini n'olaba ekintu ekikwesittaza nga kikumalako emirembe mu butonde bwo nga ke kabonero ke bakuleetedde osobole okulaba nti aa entambula eno si nnungi. Ekyebuzibwa ani aleeta obubaka obwo? Bye tulina okunyumyako bingi naye kansooke mbamalire n'obulala. Obubaka obulala ng'ovudde ku bw'obubonero n'obw'ebirooto, obubaka obulala bujjira mu ddoboozi. Abantu abamu ku mmwe mufuna eddoboozi Abantu abamu ku mmwe mufuna empuliziganya eyo lwakuba nti temugigoberera. Lwaki? Nti oluusi mugikozesa mupakuka, so nga ate yo ya mirembe. Buli muntu afuna eddoboozi, naye bagenda okuddamu ku ky'obuuziza ng'ovuddewo. Ali eyagala okumanya oli wanzikiriza ki, kubanga mpulira Muhammad ate kati oyogera ku bubaka, naye enzivuunula gy'obuvuunulamu ondaga okkiririza mu busamize. Obusamize kye ki? Obusamize kwe kuŋŋaanya emyoyo gy'obujjajja ne gikuwerekera mu lugendo. Awo tewabaawo nsobi. Okkiririza mu nzikiriza ki? Naye nze nga nze, oba oyagala nkuwa enzikiriza gye nzikiririzaamu, nze nzikiririza mu butonde awamu n'emisambwa. Kubanga emisambwa ffe be tulabanga bamalayika ba Katonda. Obubonero bamalayika bwe balina n'emisambwa bwe girina. Bwe kuba kukuuma butonde, era ne bamalayika bakuuma butonde. Bwe kuba kugaba nzaalo, era ne bamalayika bagaba nzaalo. Buli kimu emisambwa gye kikola ne bamalayika bye bakola. Kati nze ng'omuntu nzikiririza mu misambwa kuba nsuubira era mmanyi nti gye gimpa obubaka ku buli kimu kye nteekeddwa oyitamu. Lwaki weyita Muhammad? Muhammad, maama wange yasanyuka nga ndabyeko. Ye mu kusanyuka eddoboozi lyamuggyira munda mu ye nga nange siriiwo nti oyo mutuume Muhammad, abe nga bw'anaayogera eri ensi tali wala n'amazima. Omanyi kye kitegeeza Muhammad? Si mwe mugezaako okubuzaabuza abantu? Ye Oba mmwe bakibwetere? Omukama Kuba ndaba obigattika. Ffe tufuna bubaka kuva wa Mukama nga tuyita mu baweereza be, mmwe be muyita Sitaani. Enjawulo gye tulina. Tutuuseeyo. Anti olwo tujja bigatta ono tuyita bakibwetere. Olwo tujja tutya? Oyogera ne Sitaani? Sitaani kye ki? Sitaani tabangayo, wabula ye ndowooza embi ekutuddemu. Singa yaliyo, singa Mukama yamuggyawo dda, kubanga buli kizibu ky'oyitamu kuba kugezesebwa odde ku ddaala eriddako. Sitaani bamusindika ku nsi. Sitaani atuule wa? Atuula wa? Tosobola mulaba naye ng'ali ku nsi kuno eno. Ali ku nsi kuno eno? Ekitegeeza tussa musse. Ate gw'oŋŋamba oyogera naye, obubaka gy'obujja. Ffe twogera n'ababaka ba Mukama, mwe muyita Sitaani. Kuba mmwe emisambwa mugiyita Sitaani. Kubanga njagala ompe ekigambo ky'Oluzungu ekitegeeza nti emisambwa Sitaani. Era ompe n'ekigambo eky'Oluzungu ekitegeeza nti omuzimu Sitaani. Ababaka ba Mukama ani n'ani abo abakuwa obubaka obwo? Mpuliddemu omusambwa. Ababaka nina Kiwanuka gwe nasooka okukolagana naye ne bannyongerako ne Sibyakwoza. Mbe nga mbuulira ensi ebibuuzo bye beebuuza nga naawe ky'oyinza okwebuuza essaawa eno. Ku butonde bwa Mukama, ku nkola ze, ku nteekateeka ze, tuvaawa tuddawa. Twalina omulembe omukadde gwalimu okujjanjabisa omuddo, gwalimu okusamira, gwalimu okukola ki. Kati tulina omulembe omupya Omukama gw'atuwadde ng'omuntu yenna gw'ataddeko ekisa kye ayogera bwogezi nti wonyezebwa. Tagenda kuba musamize yekka, tagenda kuba musiraamu yekka, tagenda kuba mulokole yekka. Wadde ng'abalokole bo akakwakkulizo baakafuna era baatandika okukatambuliramu. Wali okkiririzaako mu kkanisa? Oba kyaki yonna? Ekkanisa ng'ekizimbe, ng'omubuulizi, ng'abagoberezi, ng'ekibiina. Ng'ekibiina ekikulemberwa omusumba. Ng'ekibiina eky'ekkanisa nzikiriza ebikolwa ebiriyo ebyawandiikibwa. Wabula ebikolwa ebiriyo ebikolebwa bye sikkiriza. Bikolwa ki ebyo? Ebikolwa ebiriyo ebyawandiikibwa, Mukama waffe bwe yajja yagamba nti oli wakubanga kulina ettama teekawo nalirwa ne lino, naye kati osanga omusumba yakaayanira ettaka. Kati olwo ebikolwa ebyo nze bye sikkaanye nabyo, omusumba yalitaddengayo n'erirye n'agamba nti n'eryange mugattireeko ddala, tube bulungi. Ate abawa ekimu eky'ekkumi Newamwe mukiwa? Ekimu ekyekkumi kyabangamu omulamwa senga kyalinga kidda okuyamba abanaku, kuba ekimu ekyekkumi Mukama talya ssente, talya mandaazi, talya mbogoya. Kati mu ebyo bwe muba nga temuli ky'ogenda kukozesa ssente, kitegeeza abantu be abali mu bwetaavu be balina okugabana ku kino. Kati nze okukitwalira oli agulemu omupiira gw'emmotoka, nkituusa ku munaku ne ngamba Mukama nze ntuusizza ekimu ekyekkumi ekyange. Gwe tokkiriza tokkiriza bantu oba tobawagira akwata emitwalo gy'ekkumi n'agitwala ewa pasita? Aa, pasita yenna, mu bapasita mulimu abaweereza Mukama, kuba bino bibiina bya byabufuzi byonna bitutunuza mu gavumenti. Gavumenti emu Mukama, buli ggwanga lirina ekigambo kimu Mukama, wabula bino bibiina nti kati ono Enzikiriza za bano ziyise ebibiina bya bufuzi. Bibiina. Nga neyo mwogitwalidde. Kandiyite amakubo ngonzeemu makubo agatutuusa ewa Mukama, wabula abagagoberera mu butuufu bwago be batono. Ekirungi omaze ono okimenyawo. Anti Si bibiina bya bufuzi. Anti n'ekibiina kikutuusa ku mukulembeze. Si bwe kiri? Ekibiina bw'okiyingiramu kola ki? Kubeera eno wansi kutuuka ku mukulembeze. Kati ne bino byonna tuyingiramu kutuuka ku ki? Ku mukulembeze ye Ng'oza Mukama. Kibiina ki ekituufu ekisobola otuusa omuntu amangu ewa Katonda? Buli kibiina kyatondebwa olw'obuvunaanyizibwa bwakyo. Ekyebuuzibwa, abo abagoberera Bayibuli babatonda kukola ki? Abagoberera Kulaani babatonda kukola ki? Abagoberera obusamize mwe, obutonde mwe bwe muyita obusamize babatonda kukola ki? Kankutandikire kuba Bayibuli. Abo Mukama yabawa amagezi mangi nnyo aba Bayibuli, nga bwe bagenda otugondeza mu bulamu bw'ensi eno. Era nga yava mu abo abaana b'e Isirayiri. Ng'era ago amagezi ge gagenda otuwonya omuzira, ge gagenda otuwonya omusana oguyitiridde, tukole zi AC ne ku jjinja tulimeko. Eyo nvuddeyo. Aba Quran babatonda kukola ki? Mukama yakiraba nga bano amagezi gabawadde kyangu nnyo okukola bbomu ne basaanyaawo ensi yonna. N'abateekako bano babayeekere. Nga ggwe w'okolera bbomu ono ajja kujja atulike naawe. Osaanewo obusaanyi kubanga oba totuukikako oba tokyakwatikako. Ate ekyebuzibwa ffe abaana b'abaddugavu ffe baatutonda kukola ki? Ffe ng'abaana b'abaddugavu. Kankubuuze, eddiini y'obusamize eyawukanira wa ne zino eddiini endala? Obusamize si ddiini, nnono. Kale enzikiriza y'obusamize. Ennono ey'obusamize. Ennono y'obusamize. Ennono ey'obusamize enjawulo gy'erina eri emu nti ekugatta ku bujjajjaabwo, kye nzikiriza nti buba tebwasaanawo. So ng'ate eri ennono ey'Abazungu ekwawula ku bujjajjaabwo wadde nga bukyaliwo. Y'enjawulo eriwo. Etya? Nti oli bw'akugamba nti oyo sitaani, era bw'ogendayo oyo sitaani, otuuka n'obaako ne w'okoma. So nga eno teriiyo sitaani, kuba sitaani talina ntebe mu nsi. Mu nsi mulimu Mukama n'ebikolwa byaffe ebibi. Y'ensonga eyo. Lambulula bulungi ekintu ekyo. Sitaani ne Mukama. Ku nzikiriza zino ebbiri. Enzikiriza ebbiri. Anti saakubuulidde ffe abaana Ez'abazungu abali ku butonde. N'ezaffe. Ffe ng'abaddugavu batutonda kukola ebintu bitono nnyo, kubanga Mukama yatuwa nga tulina kulyanga butonde gye bayita Garden of Eden. Ng'okasuka ekijanjaalo mu luggya enkya ne kikuwa. N'okikasuka wali eri mu nnimiro enkya ne kikuwa, oba okodde oba tokoze eki oba tokodde. Tube nga ffe tuli mu cycle n'obutonde nga bw'olaba ebisolo, nga bw'olaba ebinyonyi, nga bw'olaba ebitonde byonna ebirala. Wabula ffe nga ffe tusazeewo okugezaako okukyusakyusamu, kusiikasiika, tusike enzikiriza ez'abalala tuzigattemu. So nga wano twali tuli ku butonde nga bw'oba oli mulwadde oteekamu kino n'owona, bw'oba oli weetaaga kino oteekawo kiri n'owona, nga byonna butonde, tewali kuwaanyisiganya nsimbi. Kati ensimbi bwe yajja byonna n'ebyonoona. Nga buli omu anoonyaawo kyangu, bamugamba gumiikiriza, yajjawo gundi asooke ajje, nga ye agamba atugende banteekeko eccupa. Kino kituzizza kitya emabega? Kino nga kyo kituziza kitya emabega nti mmwe bwe mulema okumanya kye mulina okuba, mudda mabega mu nsonga zino wammanga. Nti bw'eba ng'ensi mu butonde bwayo yateekebwawo kulwana ku byakulima, kulwana ku bibira, kulwana ku ntobazi, kubeera na ntobazi zisengejje ebicaafu byonna ebiva mu nsi oba ebikulukuta, ggwe ate n'ogizza mu buveera oba osindi ne mu buveera, mu kufuuyira oba otta obutonde obuli wansi ng'emiti gyennyini tegisobola kusaasaanya mirandira ate nga bwe emiti bwe gimala okufa ndowooza obutonde buba bukendeera amaanyi ffenna tukimanyi. Kati enzikiriza eno ye yatuyambanga okugamba nti ogwo omuti gwa Kiwanuka togutema, ogwo omuti gwa gundi togutema. Naye kati essaawa eno masiini zikaaba olw'enkola empya eriwo nga tuvudde ku mulamwa gwe twatandikirako. Okuva lwe watandika okukkiriza mu bujjajjaabwo, bibala ki by'ofunyeemu? Nze nga nze. Era bye weenyumirizaamu nti nze we nkuba ensaasi yange ababiigi Moze toleeta. Anti ensaasi oba onzizizaayo mu mulembe guli kansooke ntereezaako. Ensaasi ya mulembe guluwa? Guno. Eh, nammwe mwalongoosaamu? Ensi ekyuka. Bwe byali si bwe biri. Kati muli kuki? Eh? Luli mwali nga bansaasi. Ah, kati tuli ku kigambo. Mbuuza ekigambo kitya? Essaawa eno ono Mukama kati atuulira ddala mu bantu. Gwe kasita oyonja omubiri gwo. Oli Mukama waffe eyasooka gwe yayita temple. Abaaliyo. Yee, kati ggwe bw'oyonja temple, awo Mukama ajja tuula mu ggwe oba ababaka be banaatuulanga mu ggwe ne basomesa abalala. Obuvunaanyizibwa obwakutuma obukoze? Obuvunaanyizibwa obwantuma sinnabumaliriza wabula nnabutandikako era nsobodde okunyumyako ne bavubuka bannange n'abantu abakulu n'abansinga endowooza n'abansomesezza. Kati kitegeeza ki nti mbutandiseeko? Era nkyakuŋŋaanya abansingako endowooza. Weewaawo tugatte tuyimbe eddoboozi limu nti Mukama asaanidde nga twogera mu lulimi lwaffe. Mmwe mwogera lulimi ki? Ffe nga ffe Abaddugavu tulina ennimi nnyingi, tulina ennimi nnyingi era ze tusinziiramu okuweereza Mukama. Oba oyogera Luganda, Lunyankole, Lunyarwanda, bonna nze mpulira n'Abarundi balina ebiteega, kale ate ffe twabibatwalira? Ekyo bwe kiri. Sooka olambulule awo. Wa? Njagala kumanya specifically obusamize ki obwenyumirizaamu nti nze okuva bwe nadda ku nnono n'ogondera erinnya Kiwanuka olifunyeemu bino osobole osikiriza n'omuntu ali eyo akyagenda ewa Bugingo. Omuntu lwaki yalibadde adda ku nnono oba ku maanyi ag'obuzaaliranwa oba ku maanyi ag'obutonde oba ku maanyi agakulumirirwa nga ggwe omuzzukulu kubanga n'oli gw'oyita naye alina abazzukulu bufukunya kati nga ggwe tonnayita oli ekyebuuzibwa ggwe tebaakuteerawo w'oyita? Ekibuuzo kyo nkijjira nti kiki kye nfunyeemu? Ebiseera ebisinga buli lw'obeera ng'omanyi gy'olaga tobula. Ndaba wabula dda. Oh, okubula. Okubula anti omuntu abuze akyusa ekkubo. Bw'onampulira mu bulokole manya mbuze. Kuba nze nnangiridde kimu nti nze ndi wa butonde. Nzikiriza y'obutonde awamu n'emisambwa nga be babaka ba Mukama. Kale kiki kye nfunyeemu? Nzirayo ku kibuuzo ekyo. Nze nga nze, nafuna okukkakkana mu bulamu bwange nti oluusi luli ebintu nali mbitwala sipiidi nga mmanyi okukuŋŋaanya ebingi kwe kubeera ow'amaanyi. Ne nfuna ekisa mu mutima gwange, ne nsangula ensaalwa, ne nsangula effitina n'obutaagaliza. Nsuubira nga buli muntu kye yeetaaga singa omutima gwe guyonjowala, olwo oba ofuuse omulokole. Kyokka ki wakafunamu ekyo? Anti kati emirembe gijjirako ebigiwanirira, gijjirako obukuumi, gijjirako obutebenkevu, Gijjirako amagezi, gijjirako ebyobugagga. Kati togenda genda ng'onyonyola bantu nti nina emmotoka emu ng'oli alina emmotoka 100. Yajja kugamba nze siweereza Mukama naye nnyina emmotoka 100. Wabula ekyebuuzibwa, emirembe gwe gye wafuna gyajjirako ki? Era nga nzirayo ku mulamwa ogwo nti buli muntu ayina kye yateekebwa okufuna. Ng'era ky'alina okulwana okuba nakyo bwe yeetegeera okusinga. Watugambye wafuuka mutume wa Katonda. Wakoma ddi okwogerako naye? Mukama oba gw'onyumya naye essaawa eno, kuba ndaba bye nkuddamu bisinga entegeera yange. Nze nsuubira nti gwe waalinsaliddewo nti wamma ebigambo ebyo bye twakawulirako tugende mu maaso, oba toli mutume. Naye weewulira nga by'oyogera Nze nga nze tebyenkana ntegeerayo. Anti bwe tuba tusoma mu kiraasi n'omusomesa aba ayiga. Kali naawe oli mu kuyiga. Nange mba njiga, kubanga n'omusomesa ogwo omutwe gw'alina tegusobola beeramu lutalo lwa nnyungu ya Maui lwonna, ne mubeeramu ate ne lwa Vasco da Gama. Kitegeeza ki? Naye mu kiraasi aba ayiga oba nga yejjukanya. Embuga yo eri ludda wa gy'oweererezaamu? Embuga zaabeerawo mu mirembe egyasooka, naye abazzukulu baazikolerangamu ebyambyone. Jjukira ennyambala yakyuka, oli ajjidde mu kagoye nga kasikiriza, keesittaza, jjajja n'ava ku mutwe omuzzukulu n'akola emawano. Kati embuga ezo tezikyakozesebwa nnyo mu mulembe omupya. Saagala nkugambe nti nina embuga. Jjajja yavanga ku mutwe. Nanti jjajja avudde ku mutwe, omuzzukulu alaba omulwadde anyirira biti. Kati ng'embuga kyangu ogikozesa ebyambyone. Kati nze sirina mbuga. W'onsanga mu kkubo nkusomesa, w'onsanga wa nkusomesa, na wano w'onsanze ndi mu kukusomesa. Sooka obaddiremu amannya abatulaba. Amannya oba erinnya, nze mpitibwa Nkambwe Muhammadi Kiwanuka, abamu bammanyi nga Kasuku, Mukama n'antuuma erya Sibyakuwoza. Abasiraamu tebakunyiigire? Abasiraamu tebasobola kunyiiga okuggyako abo abatayagala kuyiga. Gwe Muhammad ate gwe Nkambwe. Omanyi nkuweeyo kano akagero. Mukama waffe yagamba nti waaliwo ensigo meka? Ssatu. Emu ne bagikasuka ku lwazi, eyo teyamera. Endala ne bagikasuka mu ttaka eggimu naye nga waliwo amaggwa, eyo n'emera naye ng'eri maggwa. Endala ne bagikasuka mu ttaka eggimu, eyo n'emera bulungi. Kati naffe abantu bwe tuli. Waliwo omuntu gw'ojja okukasukira ensigo efusirire busiriizi, oyo aba yajjula. Kubanga omuntu omutwe bwe gujjula tasigazaawo space, by'oteekamu bibooga buboozi. Omulala ojja mmusanga nga bw'omugamba awulira ebigambo ebirungi naye nga tasobola bikola kuba ali maggwa. Ke bayita akamuli akalungi kagudde mu maggwa. Osanga omulala ng'asobola okuwulira n'asunsula n'aggyamu ekimugasa. Kubanga ffenna mu nsi tunoonya kumanya, tunoonya kweyongerako mu kumanya. Omuyimbi omu yagenda n'ayimba n'agamba nti lubaale aluma. Kituufu? Lubaale taluma. Taluma. Kuba oli jjajjaawo taluma. Mbuuza akola ki? Akola ki? Ye ajjawo bibyo by'abadde akuwa. Gw'olaba ng'ate osigadde wekka n'ogamba lubaale annuma. Eriyo empuliziganya egatta ku database. Ffe tetulina bwongo butereka information gye tulaba buli lunaku. Olunaku osobola olikodinga vidiyo eri mu GB 50 n'amaaso go. Tolina bwongo w'ogitereka. Kati eriyo enetwork ekuweereza information nti gye walaba omwaka gundi gyali kino, kyali kino, kyali kino. Kati gwe togiwuliriza nga bagiggyako. Mulimu n'abagezigezi omukola obubi ng'agiggyako. Mmwe bwe muba temumanyi ku information eyo, mulowooza lubaale akola ki? Aluma. Singa yali abaluma omulalu teyalifunyenga kyakulya. Ate gwe omuntu oli mumubonereza ate nga gwe omuyiggira ekyokulya, gwe omujjanjaba talwala. Olwo oba omulumye? Ye gwe wali olabyeko omulalu akaaba obulalu nti bannange obulalu bundi bubi, obulalu bundi bubi munnyambe. Batugamba asuula n'eddalu. Tasuula ddalu, akuggyako network ekuwa ebyaliwo n'ebiriwo. Kati nga buli kintu okiraba nga bwe kiri. Wabula oba togudde ddalu, bajjawo network ekuwa information nti aa kino wakiraba gindi, oyo mukwano gwo, ono si mukwano gwo, ono mulabe, ono si mulabe. Kati gwe noba nga kati mu nsi ovuga wanuwe. Bwe bulalo. Gwe amanyi ku byobuwangwa n'ennono. Ebyobuwangwa n'ennono ekyo ekigambo kigazi nnyo. Kubanga ennono kyeki? Ennono kyekintu abali awamu kye bakkiririzaamu oba omuntu gye yaliyise ssemateeka. Olwokuba kati ffe si mpandiike, tosobola giyita ssemateeka kuba bajja kubuuza weeri nga tokola ki? Teriiwo. Kati ye nnono yebafuga, ekitegedde? Obuwangwa ye nneeyisa ti bano bafukamira, bano bambala bati, bano babuuza bati, ye bwe buwangwa. Kati ennono ge mateeka, obuwangwa ye nneeyisa. Kati Mwatwerabidde, tugende odde okyayogera. Mbadde nnambuludde ensonga eyo. Ey'ennono n'obuwangwa. N'obuwangwa. Kati mmwe mugamba ddiini ki ey'obuwangwa n'ennono, oba mugamba ki ekibatawaanya mu buwangwa n'ennono ekyabalema okulaba oba ekibabuzaabuza essaawa eno? Kubanga obuwangwa bwe buyimirirwako. Magala TV, okumanya we kutandikira.